Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bannange kigambo kufa yensonga omuntu yenno musiramu gyatasaana kujja mu magezi ge, tasaana kugisula muguluka, asaana ogirowoozaako obudde bwe bwonna, ebbanga lyonna. Kigambo kufa kubanga kuloota. Omuntu ategeera nti nafudde, agenda okunoonya omukono gwagusitule nga tegukyavaawo, agenda okubanga aleekaana nga tebakyamuwulira, awulira bakaaba, awulira beeyongera okuŋŋaana, basibawo olugoye, agezaako okubanga anaazuukuka nga takyasobola. Muntu akakasiriza ddala nti ndabika nafudde. Luliba lwa mukaaga olulwo, luliba lwa mmanda olwange, luliba lwakuna, luliba lwakutaano. Osaana okwetegeka mpuliriza. Allah atuwa ebyokulabirako bingi. Ebbanga lyonna mu famire zaffe bangi Allah bajjuludde byakulabirako, gye tukolera bangi Allah byajjuludde byakulabirako. Mu nsi yonna abantu 157 mu nnyonyi ya Ethiopian kwabadde kulabula eri ensi yonna okutwaliza awamu. Ku lunaku lwokutaano yatulabudde Allah. Omutemu bwe yayingidde mu muzikiti New Zealand n'atirimbula Allah bwe yategeka okutwalira awo tabaraka wa taala. Ampuliriza bannange, twetegeke. Tomanyi ddi, tomanyi wa, tomanyi butya. Baganda baffe bakatukomekera mu lyato. Mukungu wa Ssaabasajja okuva mu Amerika yajjako ene Uganda, la ilaha illallah, ng'omukyala azze Uganda kulambula, bulijjo baweereza akasente alabye bye bakola, kumbazze bamuziike n'okumuziika. Bamulindiridde banneebe nga naye asubira nti addayo, kumbe Allah agenda kumutwala ku olwo. Okwo kulabula eri buli yenna omukungu w'emmengo. Allah buli wonna wajja omuntu aba alabudde abasigaddewo. Bw'atwala munnamagye aba alabudde bannamagye bonna basigadde. Bw'atwala pulezidenti yenna aba alabudde bapulezidenti bonna basigadde. Tewali ndowooza tukkiriziganye. Kika kya muntu Allah kyatajjulula, kika kya myaka tewali. Abasuubuzi Allah n'atwala muhangi n'alabula. Bannaye kubeere kulabula gy'oli ne gyendi. Kyakwetaaza Allah ekikulembera byonna Allah kumwetondera, Allah kuyitiriza kulongoosa, kumwetondera, kuyitiriza kulongoosa, kumwetondera Allah na kuyitiriza kulongoosa. Z'ensonga bbiri lwaki Allah kyakuwaddeyo akakisa, akulabudde bw'atutte b'omanyi ne b'otomanyi. Tusaba Allah ow'ekitiibwa atuwe okumwenenyeza, okumwetondera, okwannama ddala. Allah atuwe okulongoosa mu kaseera k'okufa katusange mu mbeera esinga okuba ennungi. Wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.